gwe kastoba ngulira onjagala nongamba edi nkuite busia nesimbi okubwa member of parliament jango nsanyusize mu bantu banga will come my brother so mpozi kamba gamba anti abaganda bange ntinza when standing for one love I stand for ubuntu n'obuntu bulamu mbebaza nnyo mwebali ddala okundaba abalinda omugole katusabe era yenkomerero tesobola kubeera singa ebbanga lyonna anytime nja kubamba buulira enabanfunye omuntu gwenneesi nja kubamba buulira anytime abalina okukola ka video mukontaktinge matini baagala okubeera mu video mukontaktinge matini mukikoleko then nyina video empyajengeno bawereza gyena shooting na wano projekti zange zenkoledde wano nja kubanzibawa era nebyenjigiddewo mwebale nnyo mwebalire ddala njagala twongere okutambula nga tutambulira mu Luganda n'omukwano mu analyzing ebintu an intellectual way this be intellectuals nkugamba tuwanyisiganye amaloboozi gano mu ngeri ennuŋŋamu buli muntu yenna ali eyo ng'olaba njogedde ebintu ebiyinza okuba nga tebikusanyusiza nkusaba onsonyiwe era nkusaba oncontacting you can inbox me you can look for me ne tutuula ne twogera ng'abooluganda nga tetumaze kuyomba to convince me you don't need to abuse me to bust me to do whatever no you just need to tell me nongamba amneda edi wakoze ensobi ekituufu kyekino please leka tuwogere tutyo leka tubeere mu kategori eyo awo wali wate baganda bange nteeseza bubi kubanga twandibadde tudda ku saidi emu ffenna ne tuteekayo force naye tuyimiridde kwani kubanga nze njibirivinga oluganda kyagulanya alina amaanyi mangi naye ne bwanaatuula mu ntebe abalabe be mubamanyi beebo abopposition ngate kwotadde ne gavumenti gyagenda okujja mu buyinza gyalwanisa bano bennyini be bagenda okutandikirawo okubeera opposition ate ne bano kubanga nalaba mu Oweekitiibwa Mugisha Muntu ng'agamba abantu be bwe yali asayininga abantu n'abagamba mba promising tugenda taking over the country one day tugenda tambula bulungi Mugisha Muntu simu bwakanya mukkiriza munyo ku ebintu byabikwata humbly and I like that approach naye ye bwayogera n'agamba ebintu bino tujja bituusa kakati ono bw'anaayingira ate bano bamulwanyise ate tutandike tunalwana mpaka ndi kati ŋŋanza omugezi ayagala okubeera muganda wa buli muntu ekyo nkita nensigaliza kuyimba I'm going to sing I'm going to entertain you I will perform and I will make you happy nandyagadde ekyenjo okugira abakeera njagala singe nabeze alhamdulillah mwebale nnyo mwebalire ddala nenjagala kyenje y'emirembe thank you so very much may god bless you for god and my country I love you temwerabira uganda bantu uganda yegwe nange infrastructure bijja luvanyuma nga fetu byekoledde after unity let's be one let's be together let's promote one love I love you guys nze nyina nze mikwano gyange egisinga bonna ba people power nyumya nabo ne daily basis they love me I love them no problem twagalane mumpabule wensobeza ne bw'oddawo n'ovuma n'oguna tetugenda tambula tutyo ensi tekola bwetyo so mbagala nnyo bannange munsabire enkomewo kubanga I miss home I really do miss home wadde mundaba nfunye ka skin kano but it's because wano wenfunidde obudde okwebaka kutulo maze emyaka mingi nze ndi kaana kambata ndi hasila mbadde seebaka mbadde hasolinga everyday to make sure that nfuna progress mbulamu bwange ng'omuntu bwe nnaaba nfunye obudde obulala okwogera naabwe nja babuulira how someone should hustle nalabye bawala babeera ku intaneti okwo ne bakaaba babaaba bwe babamenya emitima olw'okuba nze I believe buli muntu asobola okwekolera akasente ke mu ngeri kubanga nze nejje wansi mpaka waggulu lwansonga mahasa and I'll always be okuyimba ne bwenkeera enkya ne nkuvaamu olwaleero kasita nsigaza obulamu I'll always be good because I'm a hustler nsabira buli muntu ng'olio ng'oli hasira ng'oli muhasalinzi ng'oli mutobi ng'oli munoonyi wa sente ng'oyagala okuba obulungi mu nsisabira n'ekika ekyawaggulu nsaba mukama asumulule buli kimu ekyesibye mu bulamu bwo nsaba mukama akuwa amagezi okumanya n'okutegeera temwerabira okusaba temwerabira okwebeereramu nga ggwe igwe nti bino byonna weebiri naye ate ggwe how about muganda wange w'oli
okulakulanya oli mulamu oseka ensi etambula ensi ekutambulira ebibuuzo bingi nga bitandikira kuggwe as an individual then baganda baffe so njagala okubasibula nga mbagamba nti mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba mukama abawe omukisa nsaba mukama agulewo enzigi nsaba mukama abasaasire atusaasire tuve mu mbeera eno ya COVID-19 nga tuli balamu nsaba buli omu amusumulule temwerabira njagala bawaayo katipu bw'obanga ogenda okuba nga osaba osabanga nnyo mukama amagezi okumanya n'okutegeera ekyo nno kikuyamba okukola ebintu ebituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu mu kifo ekituufu ne bw'onaaba okoze ensobi ng'osomye essaala eyo togenda kwejjusa kubanga mukama ajja kuba akuwadde obuvumu okukikola nze buli kigambo kye nfulumya mu kamwa kange si kyejjusa